osobola okuyayana okuweereza president, osobola okuyayana okuweereza aba director, naye omuntu analaba ekisa n'obulamu busobola okweyongera. Abakumye atya Kristo Yesu, kansuubire mwenna abakumye bulungi era kansuubire muli bulungi. Tubeebaza okubanga mutugoberera okulaba video zaffe wamu n'okuzisharinga, tetukitwala for granted. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era tusaba Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi abatuweere kye musinga okwagala. Olunaku olwaleero nzize ne part 2 eya story ya Musumba Dennis Warugaba nga we mwaginsabye. Nataddeyo video over the weekend ne mubanga mwajagadde era ne mundaga nti mwetaaga okulaba story yonna, kuba kyandaze nti abasinga ku mmwe story eno mubadde temwagiraba, era wogenda mu comment section bangi mwabadde musaba part 2 eya story eno. So n'olunaku olwaleero nvuddeyo mbere nga nzija okubawa part 2 ya story ya Musumba Dennis Warugaba wamu ne mukyala we Miriam Warugaba mu lugendo lwabwe olwo olw'okufiirwako omwana. Story eno yabadde very emotional, yabadde ekaabya naye ate at the same time yabadde eyigiriza. Bangi ku ffe tuyita mu mbeera bweziti, n'oyita mu mbeera bweti nga toyina kintu kyonna ky'osigaza okuggyako Katonda wo. Katonda takuteeka mu mbeera gy'amanyi nti tosobola kugivaamu. Ekyo nno mmwe ababadde tebakimanyi mukitegeera olunaku olwaleero nti buli mbeera yonna gy'otuukako mu bulamu, trust me, Katonda aba asobola ogikuggyamu. Wabula okugezesebwa okwo kubeerawo, ayagala okumanya even at your worst osobola okugulumiza erinnya lye ne woba osigazza yekka nga buli kimu kikuweddeko, nga buli kimu kigenze, osobola okumusigaza era n'osalawo n'osigala nga gw'okulembezanga Katonda wo, oba osobola okumuvaamu. So byebyo ebintu ebimu byetukako mu bulamu nga byakugezesebwa. Osobola okubeeraawo landlord n'akugoba mu nnyumba ne ssente nga toyina, abaana balwadde, ebizibu nga bingi bikwetoolodde, n'ogamba yi Mukama Katonda wange why me, ne weesalira omusango naye nga Katonda aba akulaba era from nowhere n'olaba nga biteredde, nawe kenyini ne weebuuza biteredde bitya, naye nga Katonda aba akugezesa lwakuba aba ayagala kumanya osobola okusigala naye mu buli mbeera yonna yonna. So ye story emu Musumba Warugaba gye yayitamu ne mukyala we Pastor Miriam nga bano baafuna okusoomoozebwa okw'amaanyi mu kaseera ako nga baviiriddwako omwana waabwe. Yes, nti baafuna okusoomoozebwa okw'amaanyi nga tebalina kiddako, tebalina ssente, tebalina connections because ne bwe balina abatono mu kaseera ako baabavaamu, kwegamba ne baba nga basigadde bo bokka babiri. Era Musumba Warugaba n'agamba Katonda, gwe wanzija ku mirimu gyange n'oŋŋamba nkuweereze, bw'oti bw'osazeewo okundeka. From nowhere n'afuna eyamuyamba, n'atasula bills zonna, n'akola buli kimu, transportation okutwala omulambo, like byonna ne babanga babikola era nga naye teyakikkiriza kubanga yali atuse mu kaseera ng'omwana bagenda kumuziika mulimbo. Ekintu ekitanyuma kubanga mu kaseera ako buli omu aba yeetaaga aziika omwana we ku kijja wanaabamulabako, wanaagendanga n'agamba nti omwana wange yeebasaawo, naye ate bamuziika mulimbo oba oliawo kiba kikaluubiriza. So olunaku lwaleero munzikirize mbere nga mbawa part 2 of that story. Era eno story yonna nabadde togirabangako, gw'obadde wagirabako n'ogikomya mu kkubo, gw'obadde oyagala okumanya biki yatandika etya era yaggwa etya, tuula okkalire kubanga njireese yonna olunaku olwaleero. Era munzikirize mbere nga simala budde njibawo naawe kenyini ogitunulemu ogiwulirize oba ofuneko ekyokuyiga kubanga tunyumirwa tuyiga. Mwebale Katonda bangu nombiseera ebirungi tiyava ku Yesu, yasigaza Yesu.
ebiseera biyinza kubanga biringa eby'omuyaga mungi. Sijja kwerabira twaziika omwana, nafiirwa omwana n'omukyala wange nga tobadde na mukusiiba. Omukyala wange atambuza ebigenda, natambulira ku bodaboda, nagenda n'asinza, abantu ne basumulwa. Yali afiira muleba Nsambya. Olunaku olwo nabuuza Yesu ebibuuzo nga talina ansa, nga siina sente esobola okutransportinga omulambo gw'omwana ogutwala waffe Bushenyi. Naye nga Yesu yandemesa ebintu byonna nagamba bireke, njagala ompeereze. Ng'omukyala wange atambula emisana n'ekiro, boda ne zimukuba ebigo, naye nga afiira mu ddwaliro, nga ne sente zisasula biru nga sizirina, nga ne sente zisasula omulambo ogutransportinga Bushenyi nga teziriiwo. Waliwo abantu bangi amaaso obadde gatadde ku bintu, amaaso go gatadde ku bantu, amaaso gatadde ku bintu, amaaso go bw'otagajja ku bintu n'ogateeka Yesu, waliwo obulamu obwo butasobola kuyita. Twali tusula mu ruumu emu, sitting room ne bedroom emu. Omulambo guli mu mochare ne bampita, jangu olabe omwana wamwe. Nemutunuulira. Mukyala wange yali agenze ne keesi y'engoye. Waliwo abantu nga kikulemeseza okuweereza Katonda, kuyayanaku ebintu. Njagala osuule osembeze Yesu. Omu yankubira olunaku olwo nagamba Musumba wa Lugaba, nakugamba Yesu tagawa bintu, omulambo tolina na sente gutransportinga, leka nkusasule oziike Lusaze gye baziika abantu abatalina baabo. Nga no mu biseera eby'obulumi Sitaani yansindikira abantu abasinduka obusaale ku mutima gwange sobola okukyawa Yesu. Omulala nambuuza, Yesu mwabaddewa gw'okufiirwa omwana Yesu? Mwe mutusomesa okubuuza Katonda, mwe tumwamubuuziza. Omunangamba nze nalokoka ku ttendo lya mukyalawo, bw'atutwalayo kirabika tasigalayo. Nebe nali ntaddeko amaaso nti bagenda kunyamba, tebasobola kunyamba. Waliwo abantu obadde oweetisa amaaso ku bantu n'ogajja ku Yesu, ky'oba olaba ebizibu biremeddeko. Ogamba singa mbadde nyina omulimu ogw'essente nyingi gwali ntaasiza. Abantu bonna babirina, sente bazirina. Ensi eyina ebintu ne sente, n'ensi teyina Katonda. Nsaba olwaleero bwe kuba kufiisa byobadde byoyite by'omuwendo bite, ogambe Yesu, njagala okomya obulamu bwange. Nakaaba ningamba lwaki Yesu otulese. Basebo ne banyabo waliwo biseera abantu bagenda kubuuza Yesu waluwanga nawe oddeyo mbuliro gambe wabula Yesu oludawa nga talabika. Tukitegeeza ntaliiwo. Nobwolaba nga tomuwulira Yesu tomuta. Nobwolaba nga tanabakwanukula prayer request Yesu tomusu. Ayinza kuba yamugamba nga mu mwaka guno ogenda kufumbirwa, gw'otambudde naye n'akusuula n'ogamba lwaki Yesu kino kimbaddeko. Nakoma omukyala wange yali mu ddwaliro, omulambo gulunsambya mu mochare, siina wadde n'enusu transport ng'omulambo, biiru ya miliyoni 2+. Be nali ntaddeko amaaso nimbakubira essimu ne bagamba ani yakugambye ogende eyo. Nalina omusumba ng'amanyi tuluba abadde nagezako kwewula emmotoka nga zonna nfu, nga Yesu agamba oba amaaso obadde ogatadde ku bantu, nange ngenda kusigalako. Nyina omuntu gwe njagala kwogerako naye, obadde olowooza Yesu yakuleka, obadde olowooza Yesu talina kyasobola.
abantu boolaba balina obujulizi obw'amaanyi balabidde Yesu mu bizibu. Tosuula Yesu olw'ebizibu n'embuyaga abadde lumbi omulimu. Natuuka waka ng'omukyala mulese mu ddwaliro, omulambo ngulese mu ddwaliro, ningamba Yesu wandemesa okukola. Kati nakaaba amaaso ne gazimba, ninze eka mu nyumba. Ennyumba ya sitting room ne bedroom nebanga hotel enene nga sirina asobola okunzizaamu amaanyi, kubanga yandinzizaamu amaanyi yali mukyala wange. Naye nga ebigambo by'abantu wakati mu maziga nga bye bijja. Njagala kwebaza Katonda nti waliwo omuntu olunaku lwaleero lusobola okukyusa nebeera turning point y'obulamu bwo okudda obulamu obwo. Natandise nga ngamba waliwo omuntu Katonda agenda kuwonya ebiwundu. Nalina ebiwundu bye nali manyi Katonda atasobola kubijja ku mutima gwange. Naye nga mbiseera byo twalina laavu ne Yesu ze n'omukyala wange wakati mu mbeera mu bwavu, wakati nga mukyala wange akyatambula boda ne bamukuba ebigono bamusasuza, naye nga tuyina laavu ne Yesu, nga Yesu aflows, nga tuyina flow wakati nga tuflowinga ne Yesu n'ebizibu ne bitungula. Ningamba Yesu ngenda kuleka. Nenjagala kwebaza Katonda. Zali zigenda kuwera nga ssaawa 8 gw'ekiro. Omuntu nankubira nga akaaba nga amaze emyezi nga 9. Musajja mugagga nga yankubira n'akaaba. Nagamba musumba wange simanyi kikutuukako mpulira nkaama nti olina obuzibu. Nimugamba nafiiridde omwana sirina na transporting omulambo. Nangamba wakoze eki? Ningamba omulambo gw'omwana waffe guli mu mokyala Ensambya. Nimpulira nga asirikise. Nangamba biki by'obadde weetaaga? Nangamba ngenda kubisasula byonna. Yesu Kristo yebazibwe. Haleluya. Katonda buli bw'aba agenda kukola ayogera. Mmanyi Katonda alina gw'abadde ayagala kuyamba, alina gw'ayagala kukolera. Bw'onoogolokoka n'osalawo Yesu agenda kwegattako akawungezi ka leero. Kusalawo nina ebintu bye nasalawo nga bwe nabagambye nti omuntu atuukiridde alina ebintu by'atakola. Nina ebintu bye mba ningamba Mukama ningamba ate awano sijja kubeerawo nga tewala ngambye, naye olw'okuba gwentambula naye twasse kimu naye. Yesu Kristo yebazibwe. Haleluya. Abamu tukyabba. Abamu tukyabba. Abamu tukyabba. Twabadde tusinza Katonda yogedde nange ebintu bingi wano. Wakuba tusina bodde naye ngenda kusamalizinga. Ganjagala Katonda agulewo amatuugo n'amaaso go owulire olabe. Waliwo omuntu olina ekintu kyolemeddemu nekiyinza okumaliriza nga kikutadde ku ekiwundu. Nze Katonda oluusi ampa message enzibu olwakuba nange nali muzibu simanyi. Olunaku lumu yaneetika nangamba genda Kitintale ng'alina omuwala namawulire nangenda genda omuŋŋambire nkooye okuvumisa erinnya lyange. Ningenda kale kawala sebo kakalukalu ate twali twemanyi fena. Nimugamba nasanga ali ku bbaala alina omuntu gwaze kuula ekinyo. Nimuyita nintula nako naseka nagamba Walugaba gwe wagenda kulokoka wasooka kulya ensi nange ndeka nsooka endi ensi. Naye nga njogere ne Mukama amutumidde. Njagala yali tuveeyo kubanga olayinza kuba Katonda ye ayatuuse atandise okukola omulimu. Njagala naawe oyayane Katonda. Olimu ogamba abasumba bavudde Uganda ne tutendereza ne zikube Katonda ayina abantu be yatutumidde.
abamu okusumululwa kukuyinza kubanga tukuli mu kutendereza kuwulira. Yesu Kristo yebazibu. Haleluya. Omwana omuwala nangamba nimulemerako, yalina ekipa ya beere, nangamba nja kudizayininga n'ekipa ya beere eno, genda gwowalugaba nkumanyi wagenda kulokoka wasooka n'okutta ensi. Ensi tebagikuta, tewera agenda kukuta nsi, ate ensi tekulimba, toyina kyogenda kugitwalako wadde kaposhoni akenkana ki. Ensi nene okusinga gwe kyoli. Haleluya. Ningenda bwe namala kugenda akomukisa, bwe namala kugenda njagala owulirize kino. Sikutiisa, sibuulira njiri ya kutiisa bantu, sibuulira njiri ya kutiisa bantu, naye njagala wabewa yeezuula, kubanga mu ekyo olusanga Katonda alina gwayogera naye. Bwe namala ningenda niwayitawo akaseera eyamusomesa n'amaliriza n'agolajuwetinga mu mawulire n'afunayo gaaya amusinga, n'abeera open, n'agamba omanyi wansomesa amazima nafunyeyo gaayi, sigenda kweyongerayo, naye mbadde nkusaba tuwe time tubale sente ze wanteekamu tuzikuddize. Omusajja n'agamba saakuteekamu kubanga naye njagala tutwale mu bizinesi ya kunziriza, nakwagala ninerekesa ebintu byonna nga njagala tusobole okukola obufumbo. N'agamba ssebo ekyobufumbo nze naawe odiire teriimu. Yali alokoka nga bwagwa, addamu alokoka, nabeerawo, nabeera mupurezinga we, n'addayo nagwa. Naye nga Katonda akirabira ddala, vumisiza erinnya lye. Kati omanyi kye yakola? N'agamba genda okole obale. N'akigamba omusajja, ogenda okumaliriza ng'omusajja omwana muwala yatandise kumuvinga n'omusajja omulala, ate naye nga yeeyita mulokole. Simanyi kama nsonyiwe sisala kubanga nti ne batambula, omusajja oli n'anyiiga, n'agenda kitintane mu Gulf wali akafuba kayitako abaye batundamu basimagula enjira y'amafuta, enjaga, buli kintu kyonna. N'agenda n'akwasa omwana omuyaaye emitwalo 5, n'agamba ngenda, omuwala oyo namwagala kwa alabika bulungi. N'agamba kati omusajja ogwo agenze naye nenjagala naye nyonoone feesi ye naye amutamwe. N'agenda naawe omuyaaye emitwalo 5, n'agamba njagala ofuneka asidi omuyise ku maaso butonotono bwonoone feesi ye. N'agenda naawe omuyaaye emitwalo 5. Omuyaayi ndowooza nga Setaani bw'omumanyi yamuyiira feesi yonna, pattern feesi yonna asidi n'agirya, ne bamuyola ne bamutwala Mulago, n'amala mu intensive care ennaku 18 n'afa ne bamuziika. Osanga ku kuziika kwe waliwo agamba bw'atyo Katonda bw'ayagadde. Nedda, waliwo ebimu nga ffe twetaddeyo ne tweziika olw'obutawuliriza n'okugondera ekigambo kya Katonda. Nsabye akawungezi ka leero wabe wagenda kuwulira eddoboozi Katonda kikyabadde ayogera, wabe wagenda kuwulira ekigambo, ogambe Mukama ekyo ekigambo bwe kiba nga gwogambe Mukama mpulidde ntegedde amazima, naye mpa amaanyi nsalewo okusalawo okulungi okunaasobola okutambula malirize bulungi mu biseera by'omu maaso. Ebimu byakwerekereza ensi togenda kugirya kubanga ensi terina gyeraga, wagisangawo ogenda kugirekawo, naye kitu amazima gandi ogenda kumaliriza otya mu lugendo luno lw'obulokozi. Yesu essaawa yonna akoma okukimya ekkanisa etaliko bbala. Omanyi nategeera nfunye chansi ezimu zandibadde chansi ze mu biseera bya COVID, nategeera nti omuntu asobola okufa nga tomanyi nti obadde ogenda kufa. Ze COVID yankuba neyonoona langizi zange, nebwobuuza omukyala wange, waliwo ebiseera bye nayingira wakati w'okufa ne sayidi yeesi. Nze omuntu ayagala nnyo ebintu ebirungi, kati naye mbiseera waliwo kaseera ndowooza Katonda yanteekayo andage.
naye mbiseera waliwo ebiseera we natuuka n'omukyala wange katasobola kutuuka gyendi, n'omwana wange gwe njagala ennyo nga tasobola kutuuka gyendi, ne ssente nga tezisobola kuleeta bulamu, n'emikwano nga tezisobola kunziza obulamu obulala, nga nobwongamba walugaba nkuwa ennyumba enungi Lubowa nga ngamba ennyumba gireke naye njagala bulamu. Ng'obulamu tewali kintu ekisobola okubukomyawo okujjako Yesu. Olunaku lwe nakomawo ng'abantu bonna bafudde ekiro, emirambo eyafa, nalaba abantu abaafa nenfuna entiisa mu kuyita okwevuumika amaaso gange nengajjayo nentunula wansi nenkaba nengamba Mukama nsonyiwa, toganya okufa, nga ndaba amagombe gankimyeko. Nengamba bino byemba nentambula nga ndowooza ndi wakabiti bikyaliwo, nga siina muntu gwenjumya naye, nga ndaba mirambo bakkirize ekiro kimu emirambo nga biri mugumu, nga nempulira nange ndaba ngenda kufa. Basebo ne banyabo ogumuli omubiri gukulimbira bwereere awatali Yesu. Osobola okwetunula mmira kalipusiki n'okateekako ne kakwata n'ogamba mbawa bawe ng'oyina Yesu. Sobola okukyuka enviiri n'okyusaako akabina n'olaba Yesu n'ogamba n'otambula maama. Omubiri ogwo ogutali mu Yesu ntaana magombe. Nakaba ningamba Yesu okyasobola kunkomezaawo obulamu. Bamaze kunkebera rangizi zonna 60 zonna zayonoonese, naye nga bwe bapima okusijini ng'erimu 90 ne bagamba naye kino kitya, nga nabo tebakitegeera. Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda bw'abanga akyakuwadde chance, kola choice okole ennungi egenda kukuleetera essanyu. Waliwo omuntu obadde oganye okusalawo okulungi. Ekyokubiri, weereza Katonda. Yaayana kuweereza Katonda okusinga okuweereza ebintu byonna. Ngenda kukiddamu nyini nkyakiwulire. Yaayana okuweereza Katonda. Osobola okuyaayana okuweereza president, osobola okuyaayana okuweereza aba director, naye omuntu anaalaba ekisa n'obulamu busobola okweyongerayo okuweereza Katonda. Yaayanira okuweereza Katonda. Nzijukira nga mukyala wange ekiro ekyo nali nfudde, leti Bishop Apostle Ssenfumba bwafa nze lunakomawo okuva e Makonde ekiro ekyo. Era ne mu ddwaliro lye nali nfiiramu ne Professor Kawiwade yali afiiramu season eyo. Okukomawo kwange nakati nkyewuunya. Waliwo abantu embeera ebadde kweraliikiriza. Yesu alina ekyokuddamu. Nze ennaku 9 ze nabana mu ddwaliro nasasula $14,000 ne siina gwe nakubira esimu. Nali manyi bagenda kutwala kange na mukyala wange buli kimwe kyonna. Siina gwe nakubira nti ndi bubi. Nagenda okutegeera n'okusula mu season eyo wali yansindikira $7,000 nga ali mu America. Mba ngenda okuddamu okwogera naye ku ssimu ng'omwana ansindikira ka linki muwala we nga ngamba njagala kusindikira linki tuziike wamu mami. Nga ne Mukama gwe yakozesa omu kusasula biiri yange mu nnaku ntono yafa. Katonda asobola okukola ekintu kyonna nga yagala kununula obulamu bw'omuntu omu. Eyo yali feezi ya nnaku 9 n'owaddeyo feezi y'ennaku 5 agogona ali ngenze. N'ekyenzijukira kyenyagala kugamba, tembeera gy'olimu bw'ataba Yesu
esente ziyinza obutakusobola, ne beauty eyinza kubaako tekirina kyosobola okukyusa, naye Yesu akyasobola okukomyawo obulamu. Watuuka ne wabawo crisis ya oxygen, naye nzijukira nagenda neekwesa enkaaba, ngenda okuzza amaaso nga ssaawa 8 gw'ekiro, nga ndaba abasawo 2 ne bagamba Musumba, oxygen yabuze naye twasumagolinzeeyo silinda 2 zinusu. N'omubizibu wetasobola kweyogerera, Katonda asobola kusindikira bamalayika ne balesunga obulamu. Njagala oteebye ekintu kyonna ekitakongera ku Yesu. Nze bansitula kunzija, Mukama n'angamba nkuwonyeza. Nagenda nkaaba, mukyala n'omutabani wange bansitula, bwe natuuka mu bedroom yange ninkaaba nnyo nga ndaba abantu abafudde olunaku lumu nga sobola kubabala. Era nze ngamba, nze omwe agamba mu COVID abantu bangi tebategeera namba yafa, backspending enamba. Netuuka mu ddiro nga mu bedroom yange nga baboda basanyuse nakomyewo, abaana basanyuse, omukyala wange bona bali mukaba nkomyewo. Nkaba nimpula eddoboozi, to Dennis, nagenda okulaba omuntu eyali atudde mukiyita emirandamiro ng'atudde awo, ng'ayambadde ebintu bya white, naye yagira mu kifaananyi ekya Pastor Tom. Nagamba ntunulira, yayogera mu bigambo 2. Nagamba, yayogera mu Luganda n'Olunyankole, nagamba Dennis mwana wange, nakonjera ekisanja kya 2 ogenda oweereza abantu bange. Ekisanja ekyokubiri, assignment yange si yakola byenjagala, yakuweereza Katonda. Nsabye naawe Katonda azaavinga obulamu bwo olw'okumuweereza. Wano waliwo omuntu Mukama aludde ayogera, ayagala omuweereze wa jeema. Katonda yayogera naawe nti mpeereza, wabiteekamu okuyaana kw'omubiri, naye Mukama ayogera addamu omulundi ogwokubiri nga mujangu ompeereze, jangu ompeereze. Waliwo akaseera ke nayitamu n'omukyala wange, waliwo ebiseera bye nabivaamu wakati mu bizibu, naye Bayibuli egamba Job n'omu biseera eby'amaziga n'omu biseera ebirungi tiyava ku Yesu, yasigaza Yesu. Ebiseera biyinza kubanga biringa eby'omu muyaga mungi. Sijja kwerabira twaziika omwana, nafiirwa omwana n'omukyala wange nga tobadde na mukusiiba. Omukyala wange atambuza ebigenda, natambulira ku bodaboda, nagenda n'asinza, abantu ne basumululwa. Yali afiira muleba Nsambya. Olunaku olwo nabuuza Yesu ebibuuzo nga talina ansa, nga siina sente esobola okutransportinga omulambo gw'omwana ogutwala waffe Bushenyi. Naye nga Yesu yandemesa ebintu byonna, nagamba bireke, njagala ompeereze. Ng'omukyala wange atambula emisana n'ekiro, boda ne zimukuba ebigo, naye nga afiira mu ddwaliro, nga ne sente zisasula biru nga sizirina, nga ne sente zisasula omulambo ogutransportinga Bushenyi nga teziriiwo. Waliwo abantu bangi amaaso obadde ogatadde ku bintu, amaaso go watadde ku bantu, amaaso gatadde ku bintu, amaaso go bw'otagajja ku bintu n'ogateeka Yesu, waliwo obulamu obwo butasobola kuyita. Twali tusula mu room emu, sitting room ne bedroom emu. Omulambo guli mu mochare ne bampita, jangu olabe omwana wamwe, nemutunuulira. Mukyala wange yali agenze ne keesi y'engoye. Waliwo abantu ng'ekikulemeseza okuweereza Katonda kuyayanako ebintu. Njagala osuule osembeze Yesu.
omu yankubira olunaku olwo nagamba musumba wa Lugaba, nakugamba Yesu tagaba bintu, omulambo tolina na sente gutransportinga, leka nkusasule oziike Lusaze gye baziika abantu abatalina baabo. Nga no mu biseera eby'obulumi Sitaani yansindikira abantu abasinduka obusaale ku mutima gwange sobola okukyawa Yesu. Omulala nambuuza, Yesu mwabaddewa gw'okufiirwa omwana Yesu? Mwe mutusomesa okubuuza Katonda, mwe tumwamubuuziza. Omunangamba nze nalokoka ku ttendo lya mukyalawo, bw'atutwalayo kirabika ye tasigalayo. Ne be nali ntaddeko amaaso nti bagenda kunyamba tebasobola kunyamba. Wano waliwo abantu obadde oweetisa amaaso ku bantu n'ogajja ku Yesu, ky'oba olaba ebizibu biremeddeko. Ogamba singa mbadde nyina omulimu gw'essente nnyingi gwali ntaasiza. Abantu bonna babirina, ssente bazirina. Ensi eyina ebintu ne ssente, n'ensi teyina Katonda. Nsaba olwaleero bwe kuba kufiisa byobadde byoyita eby'omuwendo bite, ogambe Yesu njagala okomya obulamu bwange. Nakaaba ningamba lwaki Yesu otulese? Basebo ne banyabo waliwo biseera abantu bagenda kubuuza Yesu walwanga nawe oddeyo mbuliro ogambe wabula Yesu oludawa nga talabika. Tikitegeeza ntaliiwo. Nobwolaba nga tomuwulira Yesu tomuta. Nobwolaba nga tanabakwanukula prayer request Yesu tomusuula. Ayinza kuba yamugamba nga mu mwaka guno ogenda kufumbirwa, gw'otambudde naye n'akusuula n'ogamba lwaki Yesu kino kimbaddeko. Nakoma omukyala wange yali mu ddwaliro, omulambo gulunsambya mu mochari, siina wadde n'enusu transport ng'omulambo, biiru ya miliyoni 2+ bye nali ntaddeko amaaso. Nimbakubira esimu nibagamba ani akugambye ogende eyo? Nalina omusumba ng'amanyi tuluba abadde nagezako okwewula emmotoka nga zonna nfu, nga Yesu agamba oba amaaso obadde ogatadde ku bantu, nange ngenda kusigala kuno. Nyina omuntu gwe njagala kwogerako naye. Obadde olowooza Yesu yakuleka, obadde olowooza Yesu talina kyasobola. Abantu boolaba balina obujulizi obw'amaanyi balabidde Yesu mu bizibu. Tosuula Yesu olw'ebizibu n'embuyaga abadde lungi omulimu gwe. Natuuka waka ng'omukyala mulese mu ddwaliro, omulambo ngulese mu ddwaliro, ningamba Yesu wandemesa okukola. Kati nakaaba amaaso ne gazimba, ninzeeka mu nyumba. Enyumba ya sitting room ne bedroom nebanga e hotel enene, nga sirina asobola okunzizaamu amaanyi, kubanga yandinzizaamu amaanyi yali mukyala wange. Naye ng'ebigambo by'abantu wakati mu maziga nga bye bijja. Njagala kwebaza Katonda nti wano waliwo omuntu olunaku lwaleero lusobola okukyusa nebeera turning point y'obulamu bwo okudda obulamu obwo. Natandise nga ngamba waliwo omuntu Katonda agenda kuwonya ebiwundu. Nalina ebiwundu bye nali manyi Katonda atalisobola kubijja ku mutima gwange. Naye nga mbiseera byo twalina laavu ne Yesu ze n'omukyala wange, wakati mu mbeera mu bwavu, wakati nga mukyala wange atatambula boda ne bamukuba ebigondo bamusasuza, naye nga tuyina laavu ne Yesu, nga Yesu aflows, nga tuyina flow wakati nga tuflowinga ne Yesu, n'ebizibu ne bitungula. Ningamba Yesu ngenda kuleka. Nenjagala kwebaza Katonda. Zali zigenda kuwera nga ssaawa 8 gw'ekiro. Omuntu nankubira nga akaaba nga amaze emyezi nga 9.
musajja mugaga nga yankubira n'akaaba nagamba musumba wange simanyi kikutuukako mpulira nkaama nti olina obuzibu. Nimugamba nafiiridde omwana sirina na transport ng'omulambo. Nangamba wakoze eki? Ningamba omulambo gw'omwana waffe guli mu mokyala Ensambya. Nimpulira nga asirikise. Nangamba biki by'obadde weetaaga? Nangamba ngenda kubisasula byonna. Yesu anaatera kukomawo asasule byonna by'obadde tosobola kuwulira. Ningenda ku makya nenzijjayo omulambo nengutwala Bushenyi ne tuziika. Mukyala wange namuleka mu Bulumi mu ddwaliro. Nentuuka waka ntuziika. Tata nambuuza gwasula mu kanisa ne Pastor Tom. Buli namutambudde ebyalo muno mulanjirira enjiri ya Yesu. Nagamba ono omwana omuto yabadde ayonoonye eki mu maaso ga Yesu gw'osula ng'osaba. Waliwo abantu ababadde bakubuuza ebibuuzo nga toyina ansa. Ekiseera kigenda kutuuka Yesu ayanukula ebibuuzo by'abantu abo. Navuga emmotoka n'emikwano gyange ndikomawo. Ngenda okutuuka mu ddwaliro. Omwami omukyala wange nagamba mwami wange kulukayo. Nga yaakaabye nabo abantu abamanyi twafiiriddwe omwana nga bamubuuza omwana aluddawa. Waliwo abantu Sitaani abadde agenda kubakozesa okusuula obulamu bwo. Nzijukira olunaku olwo nakaaba n'omukyala wange saamusiibula. Nenfuluma mu ddwaliro nintambula. Natuuka Kibuye ku roundabout. Ningamba Yesu olabika tokyatwagala. Nekasuka mu roundabout emmotoka zinkuune nfe. Emmotoka nezitandika kunziruka. Neziwuutinga. Wakati omusumba omu nakubira esimu nagamba mwana wange ndabye omukolesebwa nga Sitaani akutaddemu ekijjegeni akusuula mu ntaana. Nagamba towa Sitaani okwata ku mutimako. Ninsooka mugaana naddamu nankubira. Nagenda okuwulira eddoboozi munda mu nze tinze benjagala mbahaatinga. Ekyo tosobola kukitegeera okujja kwa kuzimu Katonda. Musumba Juli waliwo ebintu ebimu nga bigenda kwatinga emitima gyaffe naye nga bye bigenda okuzaala ate ebimu ebirungi. Nintambula ngenda nga Makinda ng'oyambuka ku prayer house. Nintuulawo ninkaaba. Nindaba obulamu bwa Daniel bwe yayitamu. Nindaba aba Yusufu gye bayita. Nindaba Jobu gye yayita. Ningamba Mukama bw'obanga tolina kyompadde nze n'omukyala wange katugende tukuweereze. Njagala kwebaza Katonda n'omubizibu ebingi nze n'omukyala waffe tuweereza Katonda. Nkusabidde Katonda kugolokose kyonna ekibadde kisobola okusuuza obulamu bw'omu Yesu. Ogambe Mukama Yesu n'obwenaaba nga tonaba kunkolera n'obwenaaba nga tonaba kwanukula prayer request zange nze nsazeewo okuddayo okuweereza. Nsazeewo okutambula naawe. Komawo eri Yesu. Komawo. Mpulira eddoboozi komawo. Simanyawo babadde wagenda wa nempulira munda mu nze. Komawo. Wadde wava ku mulamwa, wadde waseseetuka, mpulira eddoboozi ligamba komawo. Isaiah chapter 55 verse 7 nga tumaliriza. Sonyiwa musumba tumwampadde nasaawa manyifu abasu naye tugenda kozesa ffena. Tuli mu kitabu kya Isaya essula 55 olunyiri olw'omusanvu. Omubi aleke ekkubo lye. Omubi aleke ekkubo lye. Anayogera Katonda. N'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri Mukama naye anaamusaasira. Adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Kubanga ebirowoozo byammwe njagala wuliriza bulungi gwe mukwano gwange. Katonda ayina waaye gwayogera naye.
tuli mu kitabo kya Isaaya essula 55 olw'omusanvu. Omubi aleke ekkubo lye, n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye, era akomewo eri Mukama naye anaamusaasira, adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala. Olwaleero waliwo abantu singa onoogolokoka kuva mu makubo amabi g'obadde otambuliramu, Yesu agenda kusanyukira okukyukaako okuva mu makubo amabi g'obadde otambuliramu. Ate tagenda kuleka, agenda kusaasira, agenda kusonyiwa. Isaiah chapter 1 verse 16. Tuli mu kitabo kya Isaaya essula esooka olunyiriri 16. Munaabe mwelongoose, Twerongoose. muggyewo obubi bw'ebikolwa byammwe, bive mu maaso gange, muleke okukola obubi, muyige okukola obulungi. Ekyo kye tugenda kukola olunaku lwaleero. Tugenda kunaaba, tugenda kwerongoosa, tugenda kukyuka okuva mu makubo amabi, tuddeyo mu makubo ga Mukama, tuddeyo tuleke okukola obubi, tutandike okukola obulungi. Njagala otte omutima gwo